Okubeera nga naye ayogala kyetuyita asobola okwokererawo oba wazze mukyawo naye n'okutuusa kati source entuufu eyinza obutabeerawo nga kyegamba muoba eno naye kati ebiri technical byokugamba ebisoboka tulinawo kyetuyita ekisunflower kisoboka gusobola okuvaako n'enteekateeka ya wano tewali kintu na kimu kye balina kiyinza kubayamba nolwekaba kaliro nkenkana ng'ekibatu tewali hydrant, tewali extinguishers, tewali buli kimu naye nga tuzze tubawabula enfunda ez'enjawulo okulaba nti tusobola okukwatira awamu bwe tukwatira awamu n'abakulembeze ba wano wano tewajja kufika nga tutaddewo hydrants abantu basobodde bannannyini byuma ebiri wano basobola okugula fire extinguishers ne first line of defense tubeera ntugikwatira wamu tusobola oziyiza omuliro naye nga na bino tutaddewo kye tuyita enteekateeka ennungamu ebintu bye tulina wano ebibeera nga tebivaako mangu muliro kukola ki kukwata kuba ebiriwo byonna 99% bikwatira mu katikitiki ate ekizibizikiza kyetaaga amazzi tanka ne tanka agaweera. Ekitegeeza togenda kulwanyisa era engeri gy'ogenda okukwatamu ogenda kukuleetera obuzibu era nga tosobola kuzikiza gwe nga ki ng'omuntu fabrigade ne bweneetuuka ngenda emmotoka 100 naye nga tosobola kwakiseesinga amazzi gajja kukoma ku mabaati waggulu nakati mugulaba lwansonga ebyo byonna bisaana kuvaako nga tewaaliwo nteekateeka nga bazimbawo ennene. Nyinza okugamba nti otunulira ebiriwo nabyo byennyini bisobola okwekuma omuliro byokka kyetuyita self ignition or spontaneous ignition byo byennyini nabyo bisobola okukuma omuliro ng'obitadde awo biri mu kika kya taaba buli mu kika kyonna byonna bisobola okukwata nga tubikoze eki obukuta bw'emmwanyi bwonna babulinawo nabyo bisoboka naye era tetujjaawo nti n'omuntu ow'omutima omubi naye asobola okukola ki era tetujjaawo nti n'amasannyalaze nga bwe mugalaba nago gasobola okukola ki naye nga possible causes eziriwo n'abantu bennyini nnyini bulagajja nene kuba buli mwaka kibeerawo naye tutaddewo solution tuba tunakuva wano nga batandise okuzimba so kati abo beera tukwataganye naba expert ffe tusaba abakulembeze n'abatwala wano tukwatire wamu tujja kukuuma ekifo kino nga tekizze mu